Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Tumuyingidde omutabbizi katulumbe tulabe kale Joan Jebali Kale ogera ne Kadima ku beat one. Kama bali bane Kadima basana nkulira. Oli oti. Tendi ne mpulira sibitegera bulungi. Kiki. Nange omusajja wachi mutwesiba ko nyoba. Omusajja nesibyeko. Tugambire ku basajja banaye kitabusi. Akwesibyeko? Omusajja nesibyeko, omusajja namukoowa naye omusajja tanvaako. Lwaki tomwatulira n'omugamba nti owaye nkukooye? Atabiwulira. Biwulira kyobala munange njagala kwogera naawe osanga gwajja kuwuliriza. Mubadde naye ebbanga ki? Tumaze emyaka 2. Emyaka 2 nga muli mwenna nga mubeera wamu oba nga temubeera wamu? Twede tubeera wamu naye ng'ajja kale n'andabako ekyo nga obimanyi. N'agenda mufumbo? Mufumbo naye just okitegeera. Okay, kakati omukooye? Nkooye njagala neesonyiwe. Wafunyeeyo omulala? Ngezo kiyita naye I want to move on with my life and decay. Njagala kugenda mu maaso na bulamu bwo. Bamuyita ani Guy? Bamuyita Rogers. Rogers? Takati oyagala mwatulire mugaye nti akuveeko. Mugamba nveeka neesonyiwe. Okooye. Nkooye andeke. Kakati olina abantu be b'omanyi? Abantu be? Oba abaani oba sisita oba ani? Ebintu byaffe kale tekyali nnyo kyalwatuye. Simanyi nnyo bantu be. Anti lwaki nkubuuzizza ekyo nga njagala kuwa amagezi nti nga tutumutadde ku mpewo oyo olina omuntu we gosobola okwogera n'omugamba nti akulemeddeko. Omanyi ebiseera ebisinga guba mukwano ogulemeza omuntu ku muntu alabika akwagala Guy. Mukulu ko kusinga? Asinga mukulu asinga. Akusinga? Kakati oyagala nze mukubire mwatulire mugamba akuveeko akwesonyiwe? Mugamba neesonyiwe. Naye tovaako ka mukubire nga naawe kwoli tugezeeko okwogera naye tulabe. Ye Rogers? Ye Rogers. Kale tovaako. Akola mulimu ki? Akola bingi. Atabika. Atabika. Ali sirikano. Hello. Mwami Roja Jebali ko ssebo. Ale nawe Jebali ssebo. Mubulamu buli butya ssebo? Otambula bulungi ogamba otya? Je tuli ssebo kakati mwami Roja? Ssebo. Zamanya gange nze Kadima. Kadima? Bampita Kadima nkubidde wano ku beat. Nkubidde ku beat ssebo. Nina buzibu ki ssebo? Kakati embeera eriwo. Mbadde nsaba kumpayo kadakiika kwogerako nawe nina ensonga gye njagala tumumunyemuko. Nga nsonga ki? Omuwala gwe bayita Joan omumanyi? Joan? Abadde ki? Kakati Joan aŋŋambye nti mwali mwagalana. Tulina musango ne Joan? Tolina musango naye aŋŋambye nti mwafunamu obutakkaanya n'asalawo n'agamba nti mwereke mu kite ky'okwagalana eky'omukwano. Kati gwe oli kojjaawe? Oli kojjaawe ayise buyisi mu nze njogereko naawe. Genda maaso nkuwulire. Kakati ebiseera ebisinga bw'oba oyagala omuntu n'aggamba nti mpulira nkukooye, ebiseera ebisinga omuta n'omuleka. Mukulu naye yaŋŋambye mukulu sooka olinde ne muta nga nze nta Joan omwagale oba nze siriwo kumwagala. Genda maaso. Kakati ebiseera ebisinga n'oteesiba ku muntu kuba ŋŋambye mbintamyemu omuntu w'omwesibako bikutama naawe oli musajja omukazi singa akwesibako tuuka ekiseera ogamba omuntu ono nkooye. Jowa mwesibako bwesibinze. Yaŋŋambye nti omwesibako. Genda maaso. Kakati nga Joan asaba kumuleke kuba aŋŋambye nti yayogerako naawe n'ogaana. Kakati Joan ayinza okuba takunnyonnyodde bulungi naye mbadde nsaba ye kennyini yali badde oba akunnyonnyola bulungi kimu nga bwe kyakola ki bwe kyatambula nti Joan namwagala ng'omuntu. Aŋŋambye nti emyaka 2. Aŋŋambye emyaka 2. Ate era nakati kyamwagala kubanga mukola ki mwagala. Okulya bulungi ssebo? Mpulira. Joan buli kimu mu bulamu bwe kyalina essaawa zino kyange. N'olugoye kyemmanyi lwakubiriddemu essimu lwayambadde. N'akoomunda kayambadde essaawa zino nga kubira essimu kugambe. Nako kange.
Nawokako nako kandi ak'omunda kayambadde nga kubira essimu Joani buli kyalina kyange Joani ak'omunda k'olimu ka mukulu ne Joani alyawo ndiwona Joani kati akubuulira amazima engoye z'olimu za mukulu kale ebimu yazigula ebimu yazigula naye era katimbuki okay tata sebo mukulu bwanji sebo si ekyo kyenkugambye naye n'ennyumba yennyini gy'alimu nyumba yange mwabeera mwasula gwagizimba nyumba yange ku bwange bwoya kati wagizimbira ye oba Joani ngamba ote sawa ya leero mbondeke Joani Jowa ennyumba gy'obeeramu yiye iye wamba naye nze namugamba tusobola okusigala nga tuli ba friends naye aleete kunzijjako bintu musobola okusigala nga muli ba mikono naye aleme kujjako bintu yagamba okujjako ebintu bantu muli muzanyo okay kakati okulu tata obudde nina butono bawo nina bye mbadde ndi mu kwasaganya njagala nkugamba ebigambo byange ebisembayo nga ne Joani abikola ki abiwulira mwasazeewo bwe mutyo Joani nze siina buzibu kukumuta bw'aba ayagala mute akwate buli kyange kyonna takijja mu nnyumba kebeere nika kebeere buleega ne padi ze nasembyeyo oggula ezitannagwa wazirekiremu Joani okiwulidde nkiwulire naye kati ye mikwano gye tasobola girekera bintu bwetubanga tugenda beera ba mikwano wakitandekera nze ekyokukola kyangu kyekyo kyenkuwadde bw'oba okisobola nze sirina tabu nga n'essaawa zino ofuluma si mukwano atira bw'otyo oyagala abantu bagenda kundaba bati gwe omanya nti gwe bw'osazeewo kubanga wafunye obuvubuka obuto wafunye obulenzi obuto bw'oliko bw'oyagala nze ndi musajja mukulu olowooza lwaki naalibadde njogere ompaddeyo ntwale bagenda kundaba batya waffe emikwano gyange ompaddeyo bwoti kati nze bagenda kundaba batya bembadde newaaniramu nti nkwagala nnyo era nga naawe onjagala olowooza nkikyo nga gwomu kati bwe kiba bwe kityo kati fuluma kati yena sindika Ronald ajjaawo nsanga ovuddemu naye tojjaamu kintu na kimu ne padi ze naguze nasembyeyo tozitwala ogambye onjagala si ogambye anti nkwagala naye ate gwe olwokuba wafunye lowooza obuvubuka bwo kati gweyagala kugenda n'abavubuka bo mugende mu byammwe sifuddeeyo naye tewali kyange kyotwala kye nagula okuba osigala ng'onjagala naye nga wenkozesaako ku bintu wadde ebyo nedda kitegeeza oba wali oyagala bintu nkwagala nga gwe omuntu oba wali oyagala bintu kati bintu ebyo Joani kati osembyayo ki kati makyereka ensonga zitulekere katugenda kukola tutya Roger sibadde nsaba asooka ayitibeyoko nga tanaba kusindika Ronald bambi tulabe sooka empiteyo kirayoko nga tunabasindika Ronald tulabe anti kati ekirungi sibadde nawala mbadde wano ntinda nzigeyo kati gy'oli gyendi sokojje oba gy'oli kati kanzije naye gwe oyagala kunkola otya bw'olaba ekyo kisoboka lwaki oba ondeku ompaayo nswale bwenti ebintu tobikola bwotyo nze bw'oba osigalawo siina buti naye ebyokugamba nti ogenda olina kyojjamu yantumalirize kale twogere tulabe we tugendaawo naye kataye n'ensonga tozireetanga mu abo tulina mutawaana kuba sebeera mwaviiriddemu okugamba nti ogendeyo omulabe mu byogereko saagala otuvumire wamma Joani muzoogereko ensonga nga zigenda bataasa mwenna naye ante era ekyo tukyogedde ekirungi mwabiyingiseemu asuubire bwe tukimaliriza bw'aba takkiriza kyakusigala tokalambira nnyo bakuyisisa okugenda mumaliriza ensonga ekyo ekinyonyola kyekyo ekiriwo saagala kugamba nti ki ne paadi zajjo zenna Joani kaakati omusajja omuyise muyise kati munange kyonna ekinaabaawo byansi embeera si ennungi eri awo ennyo kambikwase mukama kyonna ekinaddako ayamanyi nyumirwa omuziki n'ebisesa ekintabuli ky'omuziki ekisinga
Bulicho muziki ekisinga ensonga muziwulidde ku Sunday ku Lwokuna Sam Mugaga nzijukize wano wali ku Van Louis Bulenga tujja kubawo n'ekibejjigiri yakava mu concert agenda kubeera ne Maria Mulinde pale mu J ku Van Louis awe Bulenga mumanyi obulungi nnyo ng'okkirira Mama Fina then ku Sunday Happy Boys Busega twaba kubye Sebatta kitegedde ekyabaddewo ku lunaku olw'e Sunday ate kwolwo atukira kubeera ne Mathias Walukaga sa Mulumba agenda kubeera wawe sobale mu J tukwasaganya ensonga ne Genius Pause Band yes Mugaga yonna atujja kubawo MC Kadima mbeera nga nkwasaganya ensonga nga bwe ziri bwe zitambula abali ku WhatsApp ngera kupanga mbawulizaako muwulize sibo mukulu Kadima mwebala kutuweereza nze Kizito Vincent omuwala kimugwanidde mwaddeyo omuwala ogamba nti kimugwanidde kale tewali mutawaana ate munnange tunaagamba tutya ate wali kyakkola kabogoza ama kisobola okumugwanira oba tekimugwanidde tekisoboke nage kimugwanidde kale tewali mutawaana Vincent bwato watunyonyodde anaagamba Joan weetereze omusajja wuuyo kubeereddewo nnyo omusajja mutuufu nnyo ono mugalanda ime webali nnyo ime yamugenja kubeeddewo nagambye nti nze Joan omusajja amumpe mukulu kale empisa ulembe nabwe Lwema municipality kale katuweyongereyo kwaddako messages musindise nnyingi nnyo nga bw'okiwulira sovola banga ezimu sijja kusobola abasajja we mutuuse ate kati ebyokukyawagana bikyaliwo Mama Shakulu ennaku sibyaki naye tebikyaliwo munnange bintu byafuuka bizibu akati bw'olaba munnange akaabirako oyangwa naye n'okola ki n'okaaba mukulu Kadima ekintu kino weebale kiteeka ku mmeeza ne tuwulira sayidi zombi naye nze kyendabye Joan talina kusalawo kutuufu kati alabika alina yafunye amulimbalimba ko ye omusajja ono kamwegobereko ku mpewo wabula nze ndabye akubye emminsi nze maama ajjako ekiteredde omusajja mutuufu nnyo Kadima maama wange Mama Bosco enkandwa akwagala nnyo abatuuze b'enkandwa bawuliza nnyo Beat FM ne banna Kasanda ono Bosco enkandwa Kasanda eri ofe mu bukuya abatumbudde Beat FM atugambye nti tebagivaako mukulu paadi zeesonyiwe naye Joan va mu nnyumba y'omusajja tolina magezi nakuva musajja osula mu nnyumba ye buli kimu kiki ate mutuutu ekyawe mwana wa nnyoko Buluma bw'okwecawadde bamunonya kukuba mpozi kinanansi ku mannyo abaana bawala mwasiriwala kyobulaza abaana bawala bawuluma biseera ebisinga ndwawo okubayamba basiru mwatu bakulembeza nnyo obusiru ba mu nnyumba y'omusajja mumanga mwawukanye bate wali kibagatta singa obadde omulinamu omwana kitegeerekeka kale webali nnyo webalire ddala munaffe tuweereza bannange okimanyi nti Joan alabika ye mukuuzi omusajja akutadde musente akwadde buli kimu atowooza kimusaa zino mukooyi wali omufumbi ayita obula nti kati si myaka gyo Joan weebereremu mwana bajja kuloga ekinanaasi wansi nze nkubuulira genda ofune omulimu okole ove mu bintu by'omusajja kuba omukooyi kuba kuteeza nosenga nakusa ekikuba ekinanaansi bakyogerayogerako nnyo naye nze n'okindoga mbaaga kibaage kambe ate nenkira nekikuluma Kadima nanko kabogoza weebale kuweereza ono naalongo katogo kucoga omani kansala tubbi naye abaana ab'obuwala obubbi bwaki oli mu nnyumba y'oli munnatenkukooye gifulume sikusangamu bannange mujooga tolina na kikyo mu nnyumba bano bangala obunani yadde ogamba nti nagula esseppiki eri mu nnyumba yadde essuuka omusajja Mukama Katonda wabula Joan fulume enju eyo kale webali nnyo webalire ddala atusiimye Joan yafunye omupakiza omulala naye Ssenkaggala alemeddeko agambye kazibe paadi yazaagala naye n'abaana bawala muyiga okwekolera wulira woolajja nyembo jangu tumale ekizadde onabo malinde akawuku kale webale nnyo ensonga ya byanfuna ebyenfuna bikubeeza n'omuntu gw'otayagala naye nze awo ebyenfuna tebintuusaawo nina emikono gyange nsobola okwekolera n'embyetuusaako olw'okubanga olina ebintu nsobola kwagala lwa bintu byonkwagala kuva ku ntobo ya mutima gwange era bwe mba sikwagala bwe mba nkwagadde kati oyo omwana omuwala tekigenda omubonyaabonyesa obulamu bwe kwagala byanfuna tasobola byekolerera omusajja tamwagala naye tamwagalako ebyo omusajja mutuufu waba tamwagala agenda amulekera ebintu bye mubale tuweereza yenze Mama Swife mutongo kikatunda amaani kale webali nnyo munaffe Mama Swife la Kadima webale weeza aba Joan amanyira basigaze ba mukwano ya muzaala yamukolera emikwano
lwaki tamubuloki nga batamwagala amuviire agende n'omukwano gwe gubatta ndowooza batumalira budde anyuma empi bwatusigaza omukwano yamudda ku mugongo mukwano namunagana